Abakiriza muzikiriza ekanisa ya Noa mu Busoga bakuzizza olunaku lw’abafumbo ng'emikolo gino gitandise na kuyisa bivvulu mu kibuga kye Bugembe mu Jinja ewasangibwa ekkanisa eno. Emigo gy'abafumbo abasusse mu bitaano batukuzza obufumbo bwabwe. Akulira ekkanisa ya Noa Nabbi Dawudi Isanga asabye abaami obutafuula bakyala baabwe baddu wabula babatwale ng'abayimbi baabwe kubanga Katonda yabatonda nga bonna benkanankana. Omukyala n'omukazi nibatabuka mu maka onasuubira n'abaana okuba n'omugaso mu maka oba n'eryensi. Ono era asabye abaami okubeera ab'obuvunaanyizibwa mu maka gaabwe n'okufaayo ennyo ku bakyala baabwe baleme kukemebwa kukola bikolwa bya bwenzi. Mu beetabye ku mukolo guno kubaddeko Minisita Dawudi Migereko asiimye ab'ekkanisa y'Abanuwa okukuza abaana n'empisa bw'atyo n'abasaba okunyweza obufumbo. Migereko era asabye abakkiriza obuteemalira mu kubuulira njiri yokka wabula balowooza ennyo ne ku bulamu obw'ensi nga bakola nnyo ensi ereme kubalema. Mulina omukisa, kkanisa yemwe ekkiriza mu kukola ino. Ate Mathias Kakoza ne mukyala we Benalitas Nakanwaji nga batuuze be Nakitta e Matanga mu disitulikiti ye Kalungu bajjakuza emyaka 5 mu bufumbo bwabwe nga bazzemu n'okukuba ebirayiro. Abaana abasoba 20 babatiziddwa ku mukolo guno nga Papa baweereza ekiwandiiko ekibayozaayoza. Mu kwogera kwabwe abagole bategeezezza nti okwesigama Katonda kye kibawangaazizza mu bufumbo bwabwe bwe batyo ne basibira abantu entanda. N'abaana tubasabira Mukama bawe amaka amatukuvu. Nze ntera nnyo era gwe mulimu gwe nkola mu kitundu kino okukubiriza abantu amakama. Eky'obufumbo era abamu babusobodde okutuukako ekifaananyi bakijja kumu amaleta. Ye Esther Namuli omutuuze w'e Lubiri mu munisipaali y'e Mbarara ajaguzizza amazaalibwa ge ag'omulundi ogw'11. Omukolo gubadde mu maka g'abazzukulu b'ekitala mu ggombolola y'e Katabi ku lw'entebe.